The Newsroom, where untold story is revealed. Uno wa NRM achiguddeko engumi nevuga baswaziza Minister wa Museveni mu maaso ge ngali mu bitundu ebyegomba kyokka ate mu kulonda bakyemani ba NRM ekikonde ate era kyeyongedde okunyooka mu district ey'Elwengo. Yenze Denia okutuusaako ensonga Ssemasonga tuli ku mukotu gwa BTN Media Beyond. Ebuvanjuba nebugwanjuba ewaka wasigalawo ewasinga. Beyond the Newsroom gwe mukutu ogukuleetera ekyo ekisinga katiranga naffe ng'oyita ku noti 771 44 53 ne noti 744 26 45 na bino bikulu tetulanga bafere tetulanga basawo ba kinnansi n'abagwa mu koowe eryo mwebale kutuwagira. Thank you. Beyond the Newsroom wetusinzira okuwa ensonga toboli yawe ezirimu eggumba banywanyi wenkusabira n'obwombeefu obw'ekika ekyawaggulu video no gimpere like bw'ogiwa like ojaba onkoze bulungi ate era mu ngeri y'emu nga gwe murundi gwo ogusosola aba video zaffe njagala obeera nga nkusaba ogende mu maaso n'okuba ng'osubscribinga ate okone mu kade okagye mu personalize okateeke mu all osobole ofuna notification ku mboozi zonna ze tukuteerayo ate ku mukutu guno awo wennyini nkusaba onzikirize ate tugende mu maaso n'okubeera nga tutandikira wano njagala nkuwa akatambi kano video eno tutandikireko wano wennyini wuliriza taki batuule basi tweteeka balize mu parliament mukulu kateriganya nukula lyayisiddwa dda kati yaleese eki teesa tukulabe tugambe banaye tebandeke yakoze omulimu ogutabangawo naye bona baasitudde embuto ne bafuluma kyogera sente z'omwezi guno tezinajja kusimuza muno kati otuma uchana nesali abatalina mu parliament kati mwe mugende muri tunulemo oranoonya kalulu abali isiza ke mubawa akalulu gwe wakoze eki gwe twatuma n'ofuluma gwe tutayagalira dda tomanyi mulimu gwo tomanyi mulimu gwa kuteesa mukulu katerega abantu banyonyola okuteesa kati gwe nyonyola muteeka kyandikolebwa okuteesa kyeki abantu bwe bati tebalina na kujja kumpewo this is a public radio no ama ono omukyala talina na kujja ku radio nyonyola muteeka ekintu ekifu wabadde oyagala kiteesebweko kityanga kifu. It was very wrong. It was perfect. We can put them in that. I'm telling you what you want to see. And already your nene ya buanga. Bana watu wewe quoting aketeka tulabe. And the symbols ya marwa. Bano mbatwale ngeri mukatale. Honorable Kakanda, honorable Abasimana. Mchano kuba. Program eno ade ku top mukyalo namanyikiddwa nga bukyana wa NRM ne Honorable Tebandeke ow'ekibiina kya National Unity Platform ng'agenda maaso n'okupininga Tebandeke mbulwaki bagenze maaso n'okufuluma mu Parliament era nagenda maaso n'okubeera nga oba oli awamulebuusa n'okumutuusa kussa eryo ng'agamba talina kyakoze era ekyokufuluma mu Parliament kyalaga obujiga bwabwe n'okulaga nti tebalina makulu wa opposition. Well and good. Tuyinza okukkiriziganya naye oba ogaana okukkiriziganya naye naye waliwo that conduct ne discipline mu njogera lyebulamu teriimu. I don't know abantu bano abali bwe babako mu buyinza n'enjogera efa olw'ensonga they have power. Bw'ogamba nti ababaka b'opposition bafulumye abantu bwe batyo bwe batasaana kuzzaayo. Ekibuuzo kiri nti lwaki imwe abatali b'opposition tetwalabyeyo bali mu kibiina ky'NRM nga bavumirira etteeka lino obanga waliko bye bajjamu ye abasigaddewo biki bye baakoze etteeka lyaganiddwa kuyisibwa oba lyayisiddwa. And another thing, buli muntu ebiseera ebisinga 85% omukulembeze afaanana abalonzi oba oliyawo abamusindika era
nga bakkiririza ne mu kibiina ekyo ekiba kimuleese ng'omuntu kyovola babakkiriza ekibiina ne ideologies zaakyo ne ideology y'omuntu oba endowooza y'omuntu oyo ne bamumanya nti ono yajja otutuusiza oba oliawo ebirowoozo byaffe ate gye twetaaga kaakati awo otusinzira okutunuulira ku mbeera eyaliwo gwe bw'oba olaba ng'omuntu bw'aba yambadde timbalandi y'empanvu enkya nga bagenda mukwata bamutwale mu kkooti y'amagye bw'olaba ng'essaawa y'olwaleero bagamba nti ono simanyanga ambassador wa Germany abadde alina engeri gy'agira asimanya akabenja kabayeekera ate be bawagizi ba NUP. What do you expect omuntu ono asupporting etteeka lyerimu mbwa debating abasinge nga you have the majority numbers? You're the majority for them, they are minorities. What does minority do? Biki aba abatono ab'olubatu kye bakola ne bwe ba company isinga emigabe mingi yasalawo gw'alina ogumu oba tokyayogera. So ebintu nga bino oluusi ebimu babikolera mu bantu abali ignorant nga tebamanyi ne bagenda maaso n'okuba nga ate bababuzaabuza. Kakati musajja mukulu ekisa kya Mukama atabukidde eyo nno eggomba gy'abadde akyaziza President Museveni kyatakoze ba minister ba Mwami Museveni ekyo nno nga tekiriyo. Sooka owulirize. Bafune emirimu bafune gye bajja ssente opposition tojja kugiraba abasajja baze babba zisiga zosobola otuwa era nze gwantadde walungi gwendeka nze nkoletera ababbi namwe abalowooza okuntiisatiisa mumugenda kumpa abeere wa muzeeyi nze gamba buulire kino ne Museveni amanyi sitegeera ne muzeeyi amanyi sitegeera kati mwogere birala namuyise ku mukolo gwange byenjagala byenjogera muzeeyi nkusaba ojja oyogere eri abantu sijja kuyita mugala kuyita era lumukolo okukyagenda maaso laba omuyaye bwayita mugagga munne olo musajja mukulu ono kisa kya Mukama agamba nti president munnange naye akimanyi nti sitegeera ono nno ye muntu eyakunamira Abaganda n'akunamira Kabaka n'Obuganda. Kisa kya Mukama ono era bw'akola statement ng'eyo teweewuunya ne bagamba n'essaawa enfu ebaako ennamu at least mu lunaku emirundi ebiri agambye ezo sente z'owa abantu bo ne bazirya ne babba bali benguzi sente ze bali abaminisita bali mu gavumenti eno mu Mwami Museveni lwaki tozituwa ne tuzisa mu bavubuka era n'opposition tojja giraba. N'omuntu nsubira ogenda okuopposinga regime oba okuopposinga ekintu aba amaze okirabamu disadvantage o either nga kimunyigiriza. So singa government eno efaayo nnyo okubeera nga ecreatingira abavubuka bano eno emirimu n'eteekawo ne system esobozesa omuntu okubeera nga athrivinga mu ggwanga lino eno ndowooza kijja yambako nnyo nnyini ddala mu kubeera nga abantu bano eno bakyusa obulamu bwabwe n'okusinga okwenyigira ennyo mu byobufuzi newankubadde it's not a mandatory nti government ine erina okubeerawo forever and ever. Era ekiseera kyayo kirina otuuka eveeko bateekeko kendala omukulembeze agenda yeebuze ku President Museveni nti gwe wakola otya ofuga ebbanga lino bino wabikola ng'otya akaseera ako keetaaga okubaayokko nga jjajja waffe omulungi President Museveni nga supervise nga bamuyita nga advisor amuwi w'amagezi eri omukulembeze omulala zeeko. Kaakati nno ye ekisa kya Mukama leero omuliro akumidde eddala oguwera wuliriza baminisita oyina baminisita beebase nga tebamanyi n'emirimu gye balina kukola. Nze sobola sina wakusanga walala gamba ko minisita bazuukuke njagala kwebaza Honorable Kasolo njagala kwebaza Honorable Nankabirwa ola minisita nga tambula ne baminisita beebase emyaka 5 bw'oli onolwana n'abantu babu mbakuba minisita olunaku lumu olabe kye nakukolera. Nze mpayo olunaku lumu mpayo olunaku lumu ongambe gwe minisita wa security olaba abanupu banaddamu tukankalanya ebyo tebakulima asobola okunyweza eggwanga lino bampeyo baminisita olunaku olwo nze nkulaga ensi bagikwata nupu tejja kuddamu kwogera mu Buganda. Ensonga gye njagala okwogera webala okwagala obwakabaka bwa Buganda kubanga besijogera kwagamba ate president nze ni musajja Muganda gw'oli Munyankole ennono yaffe mu bwakabaka kwagala Namulondo neba Namulondo bagambe bakwagale bwe batabakwagala nange atakwagala sijja mwagala. Nze ni mutabufu wa mutwe era omuntu anaakuvuma nze muzeeyi nakugamba emirimu emirala gireke nze ndekera buli abakutambaala ogwo mulimu ngusobola tompa nangule njaba kunywereza
nze kasita kulumba nja mulumba bulungi era nkusaba okutegeeza nze sikutiiririra nze ndi muyaaya ate ndi mugezi wonnumba nkulumba katola kuma pulezidenti n'ensirika basebo ne banyabo mulekera ekirala buzeeyi toyinayo muzukulu wadde omwana wasobola okweyita Museveni zidoogo nze mmanyi we bayenda ku mugagga nze bwolaba bambuka Museveni zidoogo nze ndi mbwayo nnuma kati ngenda kukulumira abaddakawo mu maaso wano twagobye ababadde beerowooza nti bamaanyi nze kati oba oyogera oba kati okoze ekintu kukyazizzeeyo likodi ewedde nzaani akuyita nojja oyogere mu maaso g'abantu b'empise kisa kya Mukama ono mu bigambo byagenze maaso n'okwogera nimu ebigambo ebirengezezza Obwakabaka adowooza statements ezo nammwe muziwulidde naye obuzibu bwe tulina kubakubi b'oluseke abawuji b'obunyama bw'abeera ku munene ng'ayagala omukuba oluseke oba oli awo asuutta n'asukkiriza n'ekyamazima amatuufu kiri nti nze njagala okujjukiza abantu bonna abaliraana Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni n'abantu abalala abanene teri kyogenda mugamba kipya ebyo byonna yabiraba alabadde baabimuwaanawaana dda ne bamala ne bamudisappointinga gwe just kola bukozi kituufu ajja kya appreciatinga instead of sounding making a lot of noise. The more you make a lot of noise, the more he will dump you, the more he will continue to to take you a distance. Negwe kole ebyensa ebirina okukolebwa instead of oboolya okuvoola mbu ye bwe bamukwasa obwa minister nopo tebajja kuddamu gira wako mu Buganda wano nga oli bwe yakozesa statement egamba I will crush them. Kakati you want to crush them. Let us pray for you because you might end up being crushed in one way or the other. So sibirungi ya kirungi okukola emirimu gyo mu ngeri yajo negituukirira. Kankwe video eno tumalirize wano kati nnyo nkulage ebyabadde mu kulonda kwa NRM Essembabule. Labayo video eno. Okulonda kwa ssentebe w'ekibiina kya NRM Essembabule kuyiise oluvannyuma lw'emipiira egikwetebeseemu ng'abamu ku beesimbyewo baagala okugwa abakulira okulondesa mu Malaka wakati by'okwerinda eby'amaanyi ku kifo abadde bategekeddwa okulonda. Abeesimbyewo n'abalonzi bakira obwedda babeera okusika ebitogi by'abakulira akakiiko k'ebyokulonda mu NRM nga balumiriza ekiwayi ekimu okwagala okulonda okusazibwamu nga beekwasa nti omuntu waabwe mulwadde nnyo kyokka ekiwayi ekirala nga kigamba nti okulonda kuyina okubeerawo ku mpaka. Embeera enewaliriza akulira ebyokulonda mu kibiina ki NRM mu bitundu bya Buganda James Kinobe okutegeeza abalonzi nga bwalagiddwa okulonda kusazibwemu ekintu ekijja abalonzi mu mbeera. Bino oluguudo yitaadi Brigadier General Phineas Kayitirima Matu ng'ono yavuganya n'Anifa Kawoya ku kifo kino eky'obwa ssentebe asitukiddemu n'abawagizi ne babeera nti sibakugendera ku kigambo kya muntu yenna era ne babeera nti keetonnyeka gwake balina okulonda ku mpaka. Akavuyo kana abakulembeddemu okulonda bagezezzaako okuwooyawooya oludda lwa Kayitirima era James kino babadde ayimiriza okulonda kuno n'abakaakazindaalo n'alangirira ng'okulonda bwe kugenda okubeerawo era n'atandika okukunga abalonzi buli omu okugenda mu ggombolola ye basobole okubasomamu. Ebyo nno byonna n'omukyala Anifa Kawoya abaddeyo ebyo obuvuyo buli mu NRM kati gwatunuulire wala kubayo akafaananyi wa gye tulaga. Tuli ku Beyond the Newsroom where the untold story is developed. Inzedde ni abatuusako ensonga semasonga. Essembabule beekutte ya Malaka NRM nkugambye tembera lyababeeredde nyangu wadde akamu n'akeddagala. Musajja mukulu ono amanyikiddwa nga kisa kya Mukama awera. Kakutandikira ku district ya Gomba ne batekiniko bafu okutandikira ku Kaawo. Esente z'enguudo balyambye tebalina kye bakolera abantu. President nsaba osindika investigation team bainvestigating technical okusingira ddala ey'ebyenguudo ey'amataka kubanga amataka g'abantu bagataddeko ebyapa bino sisobola kana bikugamba angobangobe bino gye bantumye okukola. President ekizibu ekirala ekiri wano be bantu b'abanaku obutawulizibwa. Omunaku tagenda mu kkooti n'asinga musango muzeeyi nze kyolaba bankyayira abalala kwogera mazima. Muzeeyi ku pulezidenti w'abanaku
kooti zitandika okuwuliriza abanaku. Pulezidenti tebandi badde na Kalubamba ng'olina obuzibu olina bwe waweerera naye abantu baffe babatulugunya ge mazima. Era njagala kwebaza nze buli naku mwana ne poliisi ne ba RDC era bakimanyi. Njagala kwebaza ttiimu ya poliisi ne RDC eriwo olwaleero naye bonna ababaddewo babadde babbi bonna bakwata omuntu mbu yalwanye ne gundi $2,000,000 ne bamuteeka waliwo osaali awo emaddu era nsaba IGP bw'abaawulira y'omutwale tetwalonda wosiwa bagasa weereza abantu kubanga abantu basobolukunya ebigambo ebyo byonna byayogera oba oliawo ensonga ezimu zakoonako ezisinga ntuufu naye nga mu myaka ana gyokya celebratinga ng'ocelebratinga okubeera nti kooti tezirimu bwenkanyi era teziwuliriza muntu wa wansi muntu wa bulijjo ng'era naawe okikkiriza nti obulyake bwetobese nnyo oba oliawo mu bitongole ebisinga ebya gavumenti mu myaka ana mutunuulire ensonga nga ezo enewe banywanyi sijja sukka wano n'ebigambo kabibeere bitini mbagaliza bimunjagaliza peace and love. Beyond the newsroom, where untold story is revealed.